Okay, yes, onaku rejuwe tiyo tuwa performance. Tuwa badi ne tiketi ya odi 10 ne kuba munda. Ne tuwa na odi 8 ya misinze mu mpira ugumu. Tuwa badi ne super single ya badi ya Inter Milan ngeri mu odi 2. Ne tuwa na goro goro mu super singles ya Manchester United Brighton. Ne tuwa na no mpira gwa final win plus over a goro 3 mu super singles. Eranga tuwa badi mu super singles nga tutumie Rangers. Netutuma ne timu endala yabadde timu ki omu super singles eno ticket yo yakubye munda gwayagala sports betting tips tugamba okwata omutwalo gumu ensimbi za Uganda nobanga yogera noyo oba ne nambe yeri ku screen omutwalo guba gumu omwezi kino kiwulirise bulungi omwezi omutwalo guba gumu osasula omutwalo gumu nakuwa link egenda okutuusa ku betting tips aba experts ze baleese oba expert tipsters betting tips lino nga zikuba munda tubeera ne tickets eziba zifuluma nga bbiri buli lunaku ku mutwalo gumu omwezi then tubeera ne kye tuyita super singles. Super singles zino ye odd ngeri combined either ngeri mu collect score oba nga tu predicting nti mpira kugenda wangula plus over oba plus goal goal bale tu predicting anti chibimba odi 2 plus odi 10 ngo mpira guli gumu so gwe tosigala mabega naba bakusera tickets fe twakugambe kasoto fulina omutwalo gwa data buli kimu kigenda kubera nga kikiria ku mutwalo gumu omwezi osobola joininga namba ebera ku screen yawo osobola jetegereza oba okitegeera namba yeyo ji WhatsApp inge oba jikubeko osobola okuba nti joininga wefunire betting tips ku mutwalo gumu omwezi efezafe zikuba munda atenga tetuzisera mwe bale ku followinga mwe bale kulisa kolesa namba yuwefunire mpira.